nga tuinga still Nabi Muhammad no bushia bwaliwo ku mulembe gwa Nabi Muhammad bate bwaliwo bwaliwo mfuna mulimu ganda ngwechitiwa muswat as-Saffat aya 83 wa inna min shi'ati la Ibrahim Allah yenyini ya gamba ne Qur'an ka Nabi Muhammad jazza nayo katunda jamwadde agamba nti mazima Nabi Ibrahim yali mu bagoberezi bannabi Nuhu nacho ugamba ekigambo shi'a kitegeza omugoberezi era nga ekikwesebwa leero munnaku za leero kitegeza abantu abagoberera ekiramu kya Nabi Muhammad Qur'an n'abantu be era kivolaba nsanze ne hadisi nyingi fadhail as-sahaba Ahmad ibn Hanbal volume yokubiri page 655 agamba nti ya aliyu anta wa shi'a atukahumul faizun chewonyisa nagamba anta wa shi'a atuka fil janna Imam Ali naba kugoberera be bali mujana because Imam Ali ma al-haqqi wa al-haqq ma al-Ali Imam Ali ya ina mazima gamwetololerako umfuna bulungi chenjagala ukiri kimu abagama tsimanya obushya bwazejjo ibyo bigambo byo umfuna bulungi omushia yo yagoberera ekiramu kya Nabi Muhammad Qur'an naba sikaba Nabi Muhammad 10 nababiri era betwala ba mujanabi uli muwadda na ikmaluddin bitayo ganda fa sunni nga bibanyinyula nti asoka Nabi Muhammad nti asoka msika Nabi Muhammad Imam Ali ne kudda ku Imam Hassan Imam Hussein paka ku Imam wa mulembe gwa Imam Muhammad Ali Mahdi.